Tuli kapeeka. Lwaleero njagadde nkuweka video nti gyaffe nga bwegiri. Kapeeka eno kulamusizaako gwe wenna awuliriza ali ku Martinac Express Service Company. So twasooka ne tukola ekintu ekiyitibwa spot weeding nga tulimira ku miti naye kati tugenda tuddayo emabega nga tukola ekintu ekifanaganako bwe kiti. Gino gy'emyala gye twongera okuteekamu okutwala amazzi. Nooza mugiraba bwe gityo bwe gitambula. Naye nga emiti gyaffe bwe gityo bwe giri bw'oba otunuulira. Nooza layini ogiraba nga bw'etambula gyegyo ebyembeera eri ku sayidi eno ekapeeka. Nooza ogiraba girabika bulungi. Nze agirabako wano gisanyusa okulaba. Nooza ogiraba emiti gino tokoowa kuzzaamu oba okugirimira buli ndakiika. Nooza ogiraba kati kyetuliko kwe kwongera okulima. Kulabikira nti omuddo guno tugugobera ddala. So ekintu ekifanaganako bwe kiti kyetuliko enekapeeka. Nooza ogulaba muti gwaffe kirabika nga gitambula bulungi. Ekyo kyemulaba ekyo kati tulabika nga tuli mu kutereeza. Tuli mu kutereeza nimiro yaffe eyo. So bwetu bwetugenda okikola yonna era nja kwongera okujja nga mbalaga ebifaananyi nga wetutuuse. So gwe wenna awuliriza ayagala okutwegattako, ayagala okumuwa ku magezi, osobola okujja ku ofiisi zaffe n'otusanga oba okuba ku ssimu 0777 297 983. Ojja kuba otufuna bulungi. Airtel 0753 97 983. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala.